Kale mu mawulire ge tulinawo bana NRM balwanye omu wa Pirao omulala wa NRM njagala wize bulungi nnyo yabba kubebye ebinyomba ambaze ga lubindi semwera ga lubindi yabba ambaze ga lubindi nga yanako kujawulira NRM bampita hanzi akubiddwa ye Fariji Mulindwa Asaalongo omulambirira wali mu bitundu by'ebuwenda wali mu Bukomansimbi bano bali mu Bukomansimbi South gye balwanira abalwana bibwagezi babashiri Semakula ate ko sana ba Hassan Mukibi embozi eri bweti musajja mukulu mbu ono Saalongo yabadde akuma kifaananyi bano ne bamuyitako oluvannyuma lw'okumusoomooza embazi yamuyiseeko my goodness bamuyisizaako embazi imagine bano bonna tekuli mu wa Luganda lwe naye byaddala balwanye nga bakubagana olw'ekifo akyobaka ba parliament ekyagalwa ekifo kino si wali Kayimba Solo ate nga bano abamukibi amawulire gavaayo Hassan Mukibi bakubaka abakayimba Solo mbomu owakusaidia Kayimba Solo yagenda n'atimba ekipande kye ku bino akalu ka NRM n'akalulu ate ko bubaka bwa parliament mu bitundu ebyenjawulo ddala south day side ze Masaka era nga ono musajja watu musajja mukulu Saalongo bamubye embazi ate nga ku kitanda gyali agamba nti amannyo ebyeddala ate takyasooka kubaako kyaluma nti ne weeri bajji nga bali mugiridde ebyeddala takyasooka kuba nga aliisaamu erinnyo kati bwe twogera ali Masaka hospital era nga musajja mukulu balumbye ne wakaawe ate era n'abamu be basanzeewo mu kkubaawo babayisizaamu empi ezairi kati awo wetuli olunaku olwaliro embazi nkugambye bagimuyisizaako ku nkoona ate olunaku lwejjo ku ssaawa nga emu ey'akawungeezi embeera yeeyo evaayo side ezo mu Bukomansimbi South. On the 15th of January, we are going to have an election. Ekikakasiddwa ha TikTok, YouTube n'emikutu emirala Facebook, Instagram n'emirala X gijja kugibwako mu biseera by'okulonda. Omwami ayitibwa Ronald Akomugisha akolanga omuwandiisi wali mu Electoral Commission olunaku lwaleero nga bagezesa ebyuma bino obw'ekyenkumu obwaleeteddwa era nga ebyaddala bano basajja bakulu bagambye nti gijja kugibwako n'ensonga nti information abamu gye muyisa wano ebeera nfu bwefufululu kati mulina okubanga mulaba ekyokola mu biseera ebyo otherwise bo bano bagambye nti egyo gijja sooka gigibweko tewakyali kwannaanya kulala kwonna okay kibadde kimanyikiddwa but of course bongedde okubanga bakiteeka mu stamp byabakama bannayuganda nga bataddewo embeera era kyolina okukola mu kalulu kano kubakunga kuteekawo mbeera nga talina kyakukola okujjako okubalangirira embeera ya presidential candidate namwe munamwena abali ku opposition yakuteekawo mbeera nga byamukama ino balangirira bannakyemalira bonna n'abawaayo entebe tebaziwaayo lwakuba nti baba baagadde Dr. Hasina wa Bangladesh yasooka n'ayita wa poliisi n'agamba kuba abantu agenda okulaba nga poliisi eremereddwa n'ayita amagye aduumira amagye n'amugamba nti ajati amitanga sheik tukubyeko ne munanga abantu bongera kujja kati tukyasobola kweyongerayo n'akaaba amaziga gennyini bw'amala ogakaaba ne balyoka afuna we yayita okudduka akalulu platform nene ey'okukunga bannayuganda ng'osinziira mu article 3 ya constitution okulwanirira obwenkanya n'eddembe mu nsi yaabwe kituufu byabakama tajja kulangira naye wabeerawo embeera alemererwa nga walaba bwe gwali kawempe ebyakolebwayo sibirabangako mu bulamu bwange nti n'emmamba ziri ku polling station naye ab'electoral commission baatuuka ne balemererwa nga balina okulangirira na lukoola wabula ekisinza okuba nga kijja era ekirala buno buma abantu abasinga balowooza nti bugenda kuba bukozesa internet obw'ebyenkumu na biki naye byaddala kirina mutwalira omuntu seconds 30 okusobola okuba nga akuma kamuverifyinga era bagambye nti kasobola okukola 10 hours nga tekeetaazi internet whatsoever kakati awo wetuli olunaku olwaleero guys what do you think bano bakakasiza nti kijja kuba nga kivaawo then emboozi eddala omukyala ayitibwa Wangadya omumanyi akwira human rights na biki yagambye nti eggaali tezikkirizibwa era eggaali teziri mu mateeka era wano abamu bataddewo obukwakkulizo nti abakulu aba poliisi bajja kulemwa okubaako bajja kukwata abamu ku bantu oba oli abo banaasanga mu bintu bino ebyamagaali olw'ensonga bo bagamba teziri mu mateeka wadde nga omukulu Kyagulanyi yagamba tewali teeka ligaana bantu kufuna ate bantu abakuuma era ebyaddala bw'olitaganjula nze naawe tuyinza okudinoonya ne tulibula awo we tuli. But we have been asking the people of Uganda to make this election different. Our first mission was to open the eyes of the people, to make them understand that politics
concerns everyone in Uganda. To make them understand that every decision about their life is made by the politics of their country. And that the people we elect into office are the people that decide for us what benefits us or what kills us. So on the 15th of January, we are going to make a very important decision. And that decision is going to decide whether we stay in the old Uganda of Museveni or we go to a new Uganda of you and me and all of us. Now in that new Uganda, I said in that new Uganda, first and foremost, every Ugandan will be equal with each other. This is a Uganda that is going to offer equal opportunity for everybody that lives in Uganda. Regardless of your tribe or your religion. In a new Uganda, to get a government job, it will not depend on your tribe. It will not depend on what language you speak. It will depend on your talent and your willingness to work. In the new Uganda, all money lenders will not come from one tribe. As a matter of fact, you will not need money lenders because you will not be impoverished. In a new Uganda, the wealth of the country will not be enriching only one family. In a new Uganda, we're going to have better roads, better hospitals, and better schools. Nagambye nti ogenda mu ng'okimanyi naye olina kukunga bannayuganda bwe balina okulwanirira obuwanguzi bwabwe. Era ebimu ku Dr. Besigye bye yanenyezebwanga mu kalulu kwe kubanga bwe yali akanoonya omundi ogumu yaga nti mu kuba akalulu ebisigadde mu bindekere. Kyo ng'agamba obubaka bwali bujjako abantu obuvunaanyizibwa obw'okulwanirira obuwanguzi bwabwe. Era akalulu akaddangako nga Dr. Besigye yagamba nti omukubakalulu temuva. In fact nalabeko Kyagulanyi ng'agamba nti protest vote etegeeza oba ttinya ono Joyce ewa Nuupu atubulire. Exactly. So abantu tukakubalaalinga kubanga bw'ogamba nti tebajja tulangirira olina okugulira abantu kyokyoteeka okuzzaako nga tebatulangiridde. Ekisooka nadde ngamba ab'ekireke gwe nadde kireka binga amagamba nti tuba twagala eggwanga okukyuka tuteeka okwewaayo. Tebakulonda kubeera agent naye ku ssaawa 2 ez'okumakya ng'otumya breakfast, ku ssaawa 6 ng'oyomba nti banaaweereza kyamisana, ekawungeezi nga declaration form ogitadde mu kkooti ogendako nga ati bampadde emitwalo 2 gye batusuubiza okumaka. Luguba tuyagala nkyukakyuka. Omuntu olina okwewaayo kuba ndi omu ku abatakiza byabakama bye yasooka okwogera. Simanyi wakati yabimenyeewo nti okulonda bwe kuggwa abantu bagende eka. So abantu bannayuganda balina obuvunaanyizibwa si bwa Kyagulanyi yeesimbyewo. Bwe mwenna bannayuganda obuwanguzi obwa butuukiddwako tebubeera bwa Kyagulanyi, bubeera bwa mmwe bannayuganda okukyusa ensi yammwe. Eyo ensobi gye twakolanga nga tuli mu FDC, abantu nga balabanga ebya Besigye ate naye at one time n'abaga nti mwe mulonde ebisigadde mukole ki. No, ebibaddewo mu nsi endala kasita bababba mulina kumakinga sure nga muzzaako article 3 eya constitution ya Uganda kyegamba. Tokimanyi ndabo ntunuulidde. Tetujagikiriza zisiga mitima mibi. Bwe mpita enkoko mpita bina byoyagala naye Uganda tetugenda gibawa. Kati wala muli ku kitimba mwogera ebintu eby'ekitumba mukyali cheap, mwogera ebintu ebitali realistic. Mulimba tetugenda bawa kalulu.
ate omulika eri mwafala mwakalulu ngenda kujja mubawambire mu wiiki emu kubanga fala tomugeza naawe yelo teekayo ate buli gwolaba ali kuno ng'ayogera ebintu ekisirusiru manya teyasenyeza mannya bwe tetujja bwa bukulembeze tetugenda kwasa ggwanga lyaffe bajegangamu abavuma n'abantu mumuwe mukwano gamwe munaamuwa ngenda muwamba wiiki mutajja fuga ffe tuli baana ba yero boda tu boda